Okay, wali ku lifestyle wobe tugoberera. Nze waso Emmanuel, mujebale kwaje mukwasaganya kansule mulungi. Ani na mahadi mtebuza kwa. Baniza kunda watugoberera gana lifestyle. Okay. Mahadi mtebi. Mbipi kende tonyo za Afrika. Kwa nani subscribe that channel. Okay. For more news from Uganda. Sebu. Nalange nyesi mkulela wano. Nyesi. Samwalemi wangu watuwa mbarakatu. Wala kumusana mbarakatu. I'm going to go to the house. Nenari wachibinya kwa wanja sentezi ya wakuli ya pili kumina kumu tewa mkula chini tewa mkula chini ezebu kwa information zefu na briefly tuje wikati wikati tani kila nti anyway kwa kila kila mbuja chukia kakati ya tani kila wana big eye na capacity wakwa mzimu wakwa ya mkuli langa ine papula langa sili ya parapase tazu ina then just our study of our time and our resources. Nay, Baba in the present is Kolachi. All about two, Abani was for big year, European government in Afna Saint. Over the second world of Kadivini Mwatan. This way more Yamoto Charing. Okay, 250. Triamu Man. So big is the popular name. Was the one in the allegation is the naked. Zabuz. Yeah, Taziko is the wicked. You can attend a Katambi Mayogeda. If you don't go in bout of love. Maimbira chibina, ngaita kajasi mafuta kubanga atambula. So actually, njino kupiwa mpige hayi, mlamanga umundu alinga insolo unge vidu wako bichimwecha hayo. Ngeli yao. Ngati ina chefiru, wagwesa ni mkubo kweruma. Musically, cannot make a comeback. Tachaswa kuda. Tachaswa kuda. Aindo banga, anjitra siye nina biyakula biyama njimbezao. Talina. So currently, he loses nothing, kubanga nabia pose ngevizo mwa senti. I personally, we don't know Nigeria. You should know normal way of life is over there. But when music to chat, we want to chat. Or when we not take care. We want such a guy set is over there. I think we want to go there. Okay. So when the song is so, and when we go to chat, we want to feel that we go chat, we want to move. So when we begin to jam, and when I take online, we want such a different way to go there. Yeah. Kukachukata vika inari mga kubalari. Baitha mungu ya yobu chupane yu unya. So, right now he loses nothing. Biga inga umulava. Taina chafirwa. That's why maybe evi intu. Because I imagine bifuna. That me personally, since I've been surprised. Kuna ti biga inari mga kubalari mga inari mga. Because kwe mwule mbogu liwa. Mba kwe karakasa wa kule. Mtu vitali mba kusasule. Ruhunji na yu inari mga chifana chatwende zanyo this week cha Samsoni Kasumba. Our fellow. Na mwule wa NBS. Nda kuna. Nda kule kapela gamba, tunia pasi kiasi digori iyo. Nojukia sente badi baka zi ya funyi mga sila mpao kagala maji ni gafugu. Batinja wa pasi kiasi digori, waifuna sente badi baka zi ya funo mnondi gumu. Chiteke, batia chizibu nyo? Chiteke, kwa mitu walo chinana. Ninga liku pasi kiasi nungu watambu zama bigi tunasene za tutaku campus. Badi baka nava from nowe ya nako nubi yako ze, 500M. Na buka na so kene bigi ya igwa go mbo kuliko sina bia surprise ni na dafra sentence je na bashibukira babara mu babara na tashirimu kale era mina batu banye bagala mauli wala yo captain mike mukula oba anyone ada chingire bigi ya fune sent na yali yoko that's why they chicken up because menyu kana yatabusi okula move yoko bomu and you get paid na sifu sana muna wa bigi sent bali abenare Ade si joki yegana si chivyo kwe wena le si chivyo ina si kati aha musa njoke ti aha chenge zamu kula ya silwa ina le chaka chenzo chivyo ndejo na ye big eye skiri zitoa umuntu si jamu itamula na yo umuntu ata cha ina cha filwa ata cha swala ata cha ina nazara ata cha ina mwana ata cha ina chi Chazako. Chazako. Ntiye life jarimu yeyo yeyo. Biyakoza bikoze. Biyesitaza, ebiruje, binene, bitono. Biyana bikoze. Uwele na uise. Uwe shitake ila. Njokila ku bad blood. Bad blood, yeah. Nti
si kibi okusikirizibwa dati zoba ogenda kufunamu naye ogenda kufunamu otya oba kiki ekikusikiriza ekyo kyosinza okuba ngaokolaki nga osinzirako nawe okola ekintu kyekimu. Big Eye embeera ze muntu sijagamba nti aba badde wampisa mbi oba badde muwemuzi oba badde mweyambuzi oba badde muvumi. No, Big Eye twali tumumanyi munomo okujjako ebiseera bino byebadde nga bali ne mukyala wo ono nalongo we gweyegaana abaana abalongo ne beetwala tulamu naye ng'ebyoluusi biba nnomo mu bayimbi babikola naye kakati kino ate wekituuse ku leve eno nti Big Eye omuntu gwe tumanyi nti muntu wavunaanyizibwa ali ku social media akabanga nga omuntu atalina future, omuntu atalina suubi, omuntu atakola nti ali mukaaba enali munyambe munsasulire ennyumba sente zange bikibiki n'ebirala amabanja ganzita ebintu ebityo n'otuuka ku extent egamba nti ngenda kuloopa President Museveni wa NRM bansasula sente za bukadde bibiri nzisigaana obanga kituufu wakola sente zo nga tewakola ki tewasasula kozi ono omuntu gw'agoberera tamanyi mbeera ze amumanyi naye leka tamumanyi nti Bad Black agenda n'abanja sente z'atayina mu ndagaano z'atayina weyazisayini ntiyes kyengeza okugamba jyalabiwaddalaffenes nga niwoba tebasayinize olabagashiriza kusamani yes naye tukimanyi bulungi nyo Emma osobola okola n'omulimu ogusingawo obunene the fact that nti gwe waddeyo okolekoli naye ate osobola okola n'akatini akatono ennyo just na designinga baji ya NRM yokka afuna sente olwokuba asayinize nti ngenda kusayininga ki baji eno oba lwokubakikakati ebintu byonna omuntu ng'oli informed toyinza keera nkya n'obanja kintu ky'otakkiriziganya nakyo nkigenda kukola kino nsasula sente bwezita oba okitegeera kati Big Eye kyakola ki kyaliko nti yakeera nkya n'ayimba out of love nga ye bwe yakyogera nti ngenda kuyimbira NRM ndi munna NRM actually ndi munna NRM siyimbira NRM wabula ndi munna kyazaakola 2011 n'ayimba 2016 yajja n'ayimbira oba yali amama mbabazi era mu gundi ze zimu actually oba amusasula yafunanga sente buli wayimbanga kwa mama mbazi kubanga ate yali dhinu ndala babagamba mujye muyimbire naye tuli bebamukusinza ku ye aga mujye muyimbire mama mbazi naye tuli bebamu n'abaki NRM n'ayimba then kakati ovayo after 9 years after 9 years olwokubaola ye Bad Black avuddeyo ye n'akola aloganse ye n'afunamu kubanga Bad Black si njaga tubeere realistic si gavumenti ate si NRM oba si ministry yakoze eki yamusasudde ne sente zamusasudde tewali amanyi gye zikola mikono gya muhozi tewali amanyi gye ziva tewali amanyi gye ziva zose tewali amanyi gye ziva kituufu sente ze zakoze eki ze zasasudde Bad Black kati ne Big Eye yagala kukozesa advantage ye era tageti ye si ya President Museveni attention ya President Museveni no ayagala ono eyakoze guno kugwa Bad Black naye agenda kati kitegeeza yeetadde mu kifaananyi kyesikirizaganya muganda ewaali kyayogeddeko nti weba nti yewe okuba nti afuna sente nti akitemu naye nzigamba Big Eye akyalina future akyasobola okuyimba akyasobola okukola ebirala tani okugenda mu sitanti ezitali mu makulu nti alina sente nga tukumuzika kati waliwo sinario omuntu omu yavudde n'akugamba in fact yadde sewasewa n'atugamba nti Big Eye bwe bali bapangisa kampeyini ze bazituma stamina era bakozesa olulimi lwa stamina basi bapangisa kenzo Big Eye yajjira mu bigitaar kati aba banjaki ga Big Eye kyakola akimanyi ayagala sente naye gwe kiki kasanyi kyadizabingaokukadde olukaaka simanyi kati Big Eye oba naye kyati yamala kukabanga Big Eye kasobera ng'olidde okusayibwa abantu mu Uganda bagenda kukuwasira gwembe gwa Museveni afikaza nikasira presence advisor twamudde bwe yatugaye nti agenda kuchekinga emmere presence advisor mu Kampala yagambye agenda kulaba abatafuna ki naye agenda anikirawo kiso ye yadizavinga kyofuna okukadde olukaaga simanyi fulofika kyadizavinga ofuna sente zaafuna simanyi the game bw'oba totya kukyayibwa ng'olina kulinnya bagenda kusasula kati Big Eye bwepimingawo omuntu otakyana kyafiirwa oba okitegeera era ezo zinajja kuzifuna nga tuli abantu bakola eggwanga lino obula omusajja yakola national assembly yafa omugenzi kakoma ya tijuyalu kakoma
Your father did the return. 3 years more. She was never paid. She was also sent to the woman. Okay. So, negative about Buffalo now, then you won't be at me going out of a gym children. Captain, 78 years ago, I know. They have numbers. You have to do more from within the water. These people are getting paid. So, but what do you have to say? Okay. Omuyimbi aina ba wagizi abategeera abuvunanyizibwa nti obintu byakola kati bisusse kuki kuchayilokola nti nebaneba actually ndaliko waikibenda ngavaya mukola ki amukunga ujafuka ekitagasa mubantu urabi tubyakola ati omulebe gwenkula yokola nti faka watu babana bane batuke ne bagama ati chokola tichiri iyo bana baba chimanyi ti sente njaka kuza soba watu jimu soba watu jimu soba watu jimu ngo ine mwoswati kati chamba inja uya kena from nowhere na wakula biyakola ashiba kati wata jimu ngo ye anajyo chine bigi ya so chingiza kukula chiba chisemba yo tukari odala wa mtu kenyo chikucha vyo nashi chini if I'm to ask industry again na maa sobe mbu industry chuchu ina wana wali abato wali outside politics era chifana chiba sisa wana abata abadja ndo chita wafiki wata wabachitibwa chita wafiki wa Johnny Black wa bani fani feel safe mwotaya time tuliku lifestyle.